Balambuzi abantu agegatira mu kibiina kyabwe ekya Tour Guide Forum Uganda getabye mu kubbinkanira obukadde 15 obwo baweereddwa ekitongole ky'obwannakyewa ki Aga Khan Foundation. Bano obwedda babuuzibwa ki kye bayinza okukola mu nsimbi zino singa bazifuna. Is the lack of information on travel or tour guide to explore? Because you know the West Nile is, and there are so many tourism attractions in the West Nile that are unheard of. So we're looking for that high-end customer who's ready to pay one block fee and all your costs are. Romano Sembajwe owa Aga Khan Foundation alaze nga bwe baluubirirwa okwongera amaanyi mu by'obulambuzi by'eggwanga ng'eno y'ensonga lwaki bataddewo ensimbi zino okusobozesa ebibiina eby'enjawulo okuddamu okukola n'okulambuza abantu eggwanga. Twakola partnership of course nga tujja sente mu European Union okulaba nga at least naffe tuyambako tourism sector daddala tourism companies zino ento obeeza akatani kuba mu luzungu ze bayita startup. Okulaba nga at least nazo zisobola okwesitula naddala COVID-19 engeri gye yazikosaamu nti nno abalambuzi bakendeera nnyo business model yaabwe etambulira nnyo ku kutambula naye waliwo restrictions z'amaanyi olw'omugalo ogwaliwo nti ne balaba nti model yaabwe eyali ebawa nnyo ssente yali affected nnyo ne basigala nga balina eddimu ly'amaanyi nnyo okweyimirizaawo n'okulaba nga at least ekintu kye baali bakola bakipushinga oba badevelopinga nga bo. Eriat Mugisha okuva mu Young Uganda Tours Operations agamba nti nga kampani empya ezirambuza abantu baba beetaaga ensimbi era ayogedde ku nteekateeka eno ebadde ey'okusunsulamu abanaafuna ensimbi. Tubuulira idea yo then ne tukuvamu tochi idea weba ndungi ne bakuwa kana akasente. Kano kasente tekaba nga wola balone enebeera nga nsigo bagikuwa n'ogikozesa obulungi okuyamba okulakulanya project yo. So Fenga Association tulina okulaba abantu bwe bakuwa sente ozikozese kizirina okukola. Tebazikuwa ate n'odduka n'okula boda boda oba b'emmotoka. Abamakampuni agateekeddwa mu kasengejja nabo balazi bye bayinza okukola mu nsimbi zino era nga bagamba nti guno omukisa gw'amaanyi gwe bafunye okwolesa bye bayinza okukola mu kutumbula ebyobulambuzi. Abannayuganda tebalambula nsi yaabwe babirekera bazungu kubanga baloza bya bbeeyi naye ate ne tujja neno application egenda oyamba Abannayuganda otereka ssente mu bitundu tundu nyinayo 10 ndutadde ku account yange nyinaye 15 zade ku account yange kadwe ziba ziweze mba nsola okubookinga experience oba ekyobulambuzi kyendabye oba kati ngaba Save Gain Joseph yakusakidde gulire lino okuraka TV amalindirire.